Wakati mukwongera okutuukiriza ebiruubirirwa by'ekitongole kya gavumenti ya wakati ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority, Obwakabaka bwa Buganda busse omukago n'ekitongole kino ng'ekigendererwa ky'omukago guno kwe kulaba nga bayamba bannansi ku nkozesa eddagala ly'obutonde wamu n'okulungamya abalitunda wamu n'abalitembeeya mu Buganda wamu n'okulwanyisa okwejjanjaba mu bantu ba Buganda. Eddagala ly'obutonde liwonya. Naye enkozesa yaalyo eyagala okulungamizibwa. Ate n'abasawo abannansi bangi batekako obwebindu. Obwebindu n'obwetegereza. Obwebindu n'obwetegereza. Obwebindu n'obwetegereza. Obwebindu n'obumanya. Strings attached. Omukolo guno gubadde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo nga Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga yabaddewo ng'omujulizi ng'endagaano eno essibwako omukono nga Minisita wa Kabaka avunaanyizibwa ku by'obulamu ebyenjigiriza wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Kotirida Nakate yasize omukono ku ndagaano eno wamu ne Ssenkulu wa NDA Dr. David Nahamya. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe ku mukolo guno akyomedde bannansi abagufudde omugano ng'ogw'enswa okwejjanjabisa ne batafaayo okweyunira malwaliro abasawo kubekebeje nga kino kitadde obulamu bwabwe mu matigga. Kale bw'omanya nti obulamu kintu kikulu, kitegeeza nti eddagala n'enkozesa yaalyo nakyo kikulu. Tulina okusoomoozebwa kunene mu Uganda. Abantu bangi baagala nnyo okwejjanjabya. Era obumu ku bupande obusinga obungi bw'olaba mu bibuga bya Uganda busoma drug shop. Buli kabuga kalimu drug shop. Ate obuduuka obutunda eddagala bunoonya ssente. Manyi nti buli pharmacy yandibadde na pharmacist. Omutabuzi w'eddagala omutendeke ndoze etteeka bwe ligamba. Naye simanyi oba buno bu drug shop bwonna bulina ba pharmacist. Abatabuzi b'eddagala abatendeke. Wabula bano balaze okutya olw'engeri abavubuka mu Buganda wamu ne mu ggwanga lyonna bwe beeyongedde okukozesa ebiragalalagala kibagambye nti kino kyongedde nnyo okutyoboola enkozesa eddagala embi mu ggwanga. Mukubiriza abavubuka bano abanywa ebiragala ebitasaanidde ne banywa omwenge ne bayitiriza kubanga bano abaana leero mbadde ndaba ku gundi mbadde ndaba kunanga ne ku professionals z'eggwanga ez'akafuluma. Abantu abawera ku myaka 5 and above mu ggwanga they don't even go beyond 8% tebatuuka yeyo 8% only bali wagulu wa myaka 5 kati ekitegeeza nti Uganda mu Africa continent fe tusinga kubeera n'abaana abato oba abavubuka bana abaana tulina okubakuuma tubayigiriza empisa ennungi bave mu kunywa ebiragala bino. Mandate is to make sure the population of Uganda receives good quality drugs which are efficacious and cost effective. That's our mandate. And this we are established by an act of parliament, that is in 1993. So we have been around for more than 20 years. In fact, we marked, I think, 25 years the other day. Ye Minisita wa Ssaabasajja Kabaka ow'ebyobulamu ebyenjigiriza wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Kotirida Nakate atendereza National Drug Authority olw'omulimu gw'ekola mu kulambika bannansi ku mutindo gw'eddagala. Obukugu mu kukola eddagala ly'obutonde kikulu nnyo era ku lw'obulungi bw'abalikozesa era wano wennebaliza National Drug Authority okuvaayo mu kiseera kino okulambika engeri gye tuyinza okufula omulimu guno ogw'omutindo. Tweyanziza tweyanze. Mukama wange Katikkiro, omulimu tumanyi tugujja kuba mugazi era y'ensonga lwaki nakusabye baweereza bannange baminisita babeerewo nga mmanyi tujja kwetaaga eby'enjawulo mu kutumbula omukago guno.